Omuwawi wa gavumenti Barbara Kyomugisha ategeezaako nti ennaka wange okunoonyeza ku misango gy'abasibe omunaana abaakwatibwa ku misango gy'okugezaako okutta Gen. Katumba Wamala bwe kuwedde. Ku basibe kuliko Hussein Sirubula, Yusuf Nyanzi, Muhammad Kagugube, Kamanda Walusimbi, Sirimani Kisambira, Abdulaziz Ramadhan Dunko, Abibu Ramadhan Marjani ne Musaifa Wampa. Mina yogedde mu kkooti etudde okuli ebituukiddwako ku misango gy'abasibe nebadde okubirizibwa omulamuzi Ponsiano Dwoli. Omuwawi wa gavumenti Kyomugisha bategeezaako nti n'okunoonyeza kuwedde. Puliida w'abasibe bano Geoffrey Tuyamusi Matus n'awakanya emisango egiri ku mpapula zibasindika mu kkooti enkulu ng'agamba nti tegifaanana nga n'egiri ku mpaaba yali bavunaanirako. Ne bagattako omusango omulala ogwa aggravated robbery nti babba ssente eziwerako miliyoni 10 nga mu mukaaga ku City Shoppers erie Kanyanya. Ogwo egyo emisango ng'etaano tegyalimu mu luberebere. Ne bagattako omusango omulala ogwa attempted murder. Kati egyo emisango gyonna mukaaga tegyalimu mu luberebere era tebagisomerangako. Ekirala ekyokubiri, Major General Katumba Wamala badde bamuggyeemu mu musango gyonna. Kozijjukira bino byonna bitandika ne Katumba Wamala, tebitandika na muntu yenna. Embeera waliza omulamuzi Odwoli okuvumuza mu kkooti eddakiika 15 omuwawi wa gavumenti yeebuuze ku bakama be. Bwe bakomye bapulida bongedde okuzuula ensobi endala ku misango egivunaanibwa abasibe baabwe kireese okubaga n'empawa wakati waabwe n'omuwawi wa gavumenti Kyomugisha. Bwatyo omulamuzi ayongezeyo okuwulira omusango gwabwe okutuusa olunaku olw'enkya ku ssaawa 6. Kyatukomawo kkooti ewadde ebbanga eryo State Attorney agenda atereeza empapula ezo ezibakomitinga weewaawo ajje ngaali ready either to commit or not to commit. Okusinziira ku Kyomugisha, abantu bano bagezaako kutta Gen. Katumba Wamala ne batta muwala Bulina Nantongo omudereva we Haruna Kayondo. Ekigambibwa nti bagezaako n'okutta Boniface Mucunguzi n'omukuumi Sergeant Khalid Kuboyite era oluvannyuma ne bagulako emisango 18 egy'okubbisa erya Nyokuta n'emirala. Joel Mukeera yakusakidde guli lino.